Aba familia y'omugenzi Kesron Ranga ebakkanga kino kisangibwa mu gombola y'emmende mu Wakiso Badukide wa RDC Justine Mbabazi abayambe ku mugagga Robert Kiwanuka eyakwatagana n'abamu ku bamulekwa ne beewa obuyinza ku bintu by'omugenzi nga kati batandise okubitunda. RDC naye asitukiddemu n'atuuza olukiiko ku kitebe kya disitulikiti e Wakiso nga lwetabiddwamu bamulekwa be balumirizza okutunda nnamwandu n'abaana abeekubidde enduulu ab'ebyokwerinda nga n'omugagga gwe balumirizza okuba mu ku baana abato. Dewo bamulekwa abato balumiriza bakulu baabwe okubakolako efujjo nga kati n'omugagga juzi yalese greda n'asenda emmere yaabwe. Ono bakulu baffe beefudde ekirala ewaka maama. Maama tetulina wadde obuzizza maama netugenda obeera wonna batusenze. Omukisa gwe bakozesa okutwonoonera ebintu byaffe olw'okuba beba administrator. Okitegedde? Tebalina buwandiike, tebalina letters ne buli ayitawo wali. Ssentebe w'eggombolola y'emmende Fred Peter Ntume ategeezezza RDC nti obutakkaanya buno yabutuulamu naye n'alemererwa. Naye ng'ensonga era zonna zeekuusiza ku eryo ettaka yiika 2007. RDC Mbabazi akunyiza omugagga Kiwanuka amubuulire gye yajja obuyinza okusenda ebintu by'abantu ng'ono mukwewoza akamutegeezezza nti alina emirimu gye yakolera abaana bano ne bamusuubiza ettaka. Oli mu kusenda y'ekiwanuka atulage ekiwandiiko oba ab'obuyinza bye yayiseemu abatuufu okusenda emmere y'abantu nga kweri ku ttaka. Oyingiddewo otyawo wapebwangwa omusaala ku ttaka ku nsimbi zinateeka ku nsimbi ez'okukola ki kubanga tebalina musika tebatuulanga nga famiri. Be balumiriza kuliko Fred Simbwa, David Juko n'abalala nga RDC n'abaabatabukidde bamulaga ebiwandiiko ebibawa obuyinza era nga bamutegeezezza kimu nti bakkaanya kyokka bannaabwe ne babeefuulira. Era ffenna bano aboogera bano baasituka ne tugenda. N'ono yennyini maama naye yalimu yaliyo kiko nga ssatu era ebbaluwa. Ebbaluwa gye balaza RDC okuva mu ofiisi ya Administrator General yagaana omuntu yenna okutunda ebintu by'omugenzi ng'olumbe terunnayabisibwa. Bagamba nti kati muli ba administrators ate wano bagamba omuntu yenna anaatunda omuntu yenna anaakola ekintu kyonna ajja kuba amenye mateeka. Kino kitabudde RDC n'alagira DPC akwate omugagga agambibwa okugula ettaka lino era bonna ne bamulekwa be balumiriza batwaliddwa ku poliisi y'e Wakiso ng'okunoonyereza bwe kugenda maaso. Abooluganda olufulumye olukiiko luno ne batandikirawo okweyogerera amafuukule. Abo abaana babaze n'abasaveya beekobaanye okutunda ettaka. Tetumunanga. Bwenyini abatuwaalidde bye baatunda. Emmwanyi, ebitooke byonna babisaaye. Kati nze nzira wa. William Mutyaba yakusakidde ekkulire lino.